Amanya ndoboozi bamutemu SMX, representing straight out SMX Media. Bobi Wine amaze n'avaayo n'ayogera ku nsonga y'omukyala ayagala okubeera ng'atwala ettaka ly'e. Story nabadde nsoose ne ngikola, naye netabeera conclusive bulungi, kuba twali tetunafuna side ya Bobi Wine, nga n'omukyala yakavaayo obuvi okubeera ng'ayogera, naye nga details tannaba kubeera ng'azituwa. However, wenkoledde eno story nga Bobi Wine amaze okuvaayo n'ayogera ku nsonga eno n'omukyala, naye ng'awadde ku some details. Naye kyogenda okukola kiri simple. Gweyagala okumanya ensonga eno obulungi paka ogiggwe, ogenda beera nga osubscribinga noku SMX Media, kubanga ffe ensonga tuzigoberera paka wa gye zikoma. Kati epoint eriwo eti: omukyala agamba tagenda senda Bobi Wine, ye tafudde ku Bobi Wine, kubanga Bobi Wine naye y'omu ku bantu 2000. Wuliriza eno Uganda wetuuse. Bobi Wine just lwakuba ye ye munene, yawulikika, y'ow'erinnya, naye Bobi Wine si ye gwagenda okusenda. Nedda, ye ayagala ttaka eririko abantu abawerera ddala 2000. Kyokka kwabo abantu 2000, ne Bobi Wine ennyumba ye ey'emagere kwetudde. Naye gwe just imagine abantu 2000 ku kyalo ky'emagere, muntu ng'ettaka ye lirye. Agamba eryo ettaka teyaligula mbu ye ye yaligula, wabula yalisikira okuva ku great grandmother oba ku bajjajjaabe, si ku jjajjaawe aliwo kati, wabula ku jjajja wa jjajjaawe kwe yalisikira. Oba eyo ensonga mugitegedde? Yalisikira okuva ku jjajja wa jjajjaawe. That means generation bbiri ze zibeera ziyiseewo. Jjajjaawe, jjajjaawe yazaala maama we, maama we n'azaala ye. Kati jjajja wa jjajjaawe gwe yalisikirako eryo ettaka, naye nga liwererako ddala, kubanga abantu 2000, eryo ettaka libeera ddene. Naye Bobi Wine agambye tewaliwo kye batakoze, buli kimu bakikoze, naye ye si yonna yonna ekimanyi mbu ettaka eriri emagere ttaka lya Bobi Wine, yaligula myaka 10 egiyiseewo n'okuyitamu emabega. Ettaka eriri ebusaabala okuli One Love Beach ttaka lyange nga Bobi Wine. Ettaka eryekamwokya ttaka lirye. Zezo property ez'ettaka zaalina eziri major, eziri well known. Kyemanyi alinayoko neeyo ettaka lyetutamanyi. Bobi Wine ayinza obeera nga alinayo zifaamu oba nga alinayo bizinesi endala ng'omuntu abeera naye. Ago amataka asatu gali well known ne mu public, mbwe ettaka ly'ebusaabala okuli One Love Beach talipangisa, tali rentinga, ttaka lirye. Ettaka eryekamwokya ttaka lirye, n'ettaka ly'emagere nalyo ttaka lirye. Kati eyo yonna lyonna kye baagala okubeera nga bakola okulaba nga bamuputinga down, buli kimu ekikye bamuleke nga talinaawo kintu kyonna, mbu ye buli kimu akiraba. Neera tukakasizza mbu kyonna kyonna kye bastrategizinga, kyonna kyonna kye baagala okukola, ye agenda kubeera ng'awangula, kubanga buli kimu kiri legit. Ebyo byonna byonna bimukoleddwako oluvannyuma lw'okwagala okwesimbawo ku ntebe y'obwa pulezidenti. Ye bw'ati wagamba Bobi Wine, naye buli kimu kye bamukola akiraba. Kyogenda okunyambako kiri simple, okubeera nga osubscribinga noku SMX Media. Ngenda beera nga nkuwa updates ezigenda okuba nga ziva emagere. Amanya ddala osigadde nze SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.